Maziga merere n'ebiwobe ebibutikidde parliament eyegwanga erya Uganda olw'ensonga nti amawulire agakagwa mu matu gabana Uganda ge mawulire ag'okufa kw'omukulu Right Honorable amanyiddwa nga Jacob Oulanya ng'olunaku olwaleero afudde era ng'afiiridde mu ggwanga erya Amerika gye yagenda okubanga afuna obujjanjabi. Ababaka mu parliament boogedde ebintu bingi nga buli omu ayogera ebyenjawulo ku speaker ono olw'ensonga nti bangi babadde balina enkolagana naye ey'omugundu era nga ababaka abasinga naddala abava mu mambuka oba giyite Northern Uganda bavuddeyo ne beexpressinga oku condolences zaabwe eri famire y'omukulu speaker amanyiddwa nga Jacob Oulanya okuba nti yavudde mu bulamu obwenseno era mawulire gano jeno yoweritibwa bulwa Museveni ku page ye oba ku mukutu gwe ogwa Twitter ye yavuddeyo n'akakasa eggwanga nti omukulu tachali mulamu wabula yavudde mu bulamu obwenseno naye ngate abantu bangi omuli Fred Kajubi Lumbuye yavayoko emabegaka n'abagamba nti speak ono yafa okufa kwe kuli 90% yavayo n'akakasa eggwanga nti speak ono ye yafadda na yate ka percentage akali kasigaddewo bali banoonya engeri gye bateekateekamu eggwanga naddala abantu b'omu mambuka eyo bafune engeri gye babasigiramu ekizigo nti speak ono yafudde oba yakafa so mukulwawo okumulangirira nti yafudde bali bagezaako okuteekateeka engeri gye bagenda okwogerezeganyamu n'abantu bano engeri gye bagenda okontrolingamu abantu bano kubanga abantu bano waliwo ebibuuzo ebikyali mu ddiiro teri amanyi kirwadde kibadde kiruma speaker abamu bagamba yaweebwa butwa abamu bogera ebintu bingi naye ng'ate mwattu teri amanyi kituufu okuggyako nga waliwo report y'omusawo efulumye so abantu abasinga bavuddeyo ne beexpressinga condolences zaabwe eri omukulu speaker ono era nga mwemuli aba National Unity Platform abavuddeyo ate abamu embeera ne bagikyusaamuko ne batandika okubuuza ebibuuzo waliwo omukyala amanyiddwa nga Patricia Sewungu yavuddeyo n'agamba nti okay kituufu omukulu yavaayo atwala ebya ICT amanyiddwa nga Chris bali omunsi n'agamba nti abantu batandise okubika speaker nga yet speaker tannafa era tugenda tandika obakwata kati omukyalo ono Sewungu yeboza mukyazeemu okwata abantu ababise speaker ngate olwaleero mweke nyini mukonfirmize nti speaker yavudde mu bulamu obwenseno ebintu bikyaliwo ebityo era waliwo n'omwami wa National Unity Platform amanyiddwa nga yekolera itongwa yavuddeyo n'agamba nti ye yekiwuguru ekyali kikabira ewa speaker era nga essaawa eno katere abuuke aveeyo ewa speaker olw'ensonga nti mission yamutwalayo ye yagimaliriza abantu bangi naddala mu mbeera eno egenda maaso mu ggwanga abantu abasinga balina obulumi bungi naddala ku bakungu bano abali mu bifo bino ebya waggulu ky'ova olaba nti abantu mu kifo ky'okulaga ennaku oba okunyolwa ne bateekawo embeera eyo ey'okunyolwa omuntu avudde mu bulamu obw'ensi eno ate mwattu bo baba bagenda kusanyuka busanyusi lwaki bingi ebikoleddwa abantu bano oyinza obutabanenya bingi ebibakoleddwa naddala regime eno ky'ova olaba nti abantu buli agenda naye ng'ate abadde mukozi wa Jeno Museveni bo basanyuka busanyusi kale byebimu kubikyagenda maaso mu ggwanga erya Uganda tugenda kuwa update endala wekumire kumukutu ogwa Progen Media. Likinga, commentinga, mwatwebinge oleme kubanga osubwa mawulire gonna.